Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mugama muteba maifero bakadama. Kansubire nti muli bulungi. Eno part 5 about my story. Kati nakomye nga olwali okuyingira bwenti mutoyi. Oli najja nga yeesabise yanjijira ku mugongo ye. Yejje yeesabise byonna byayambadde bya black. Jinaina aye tosobola mulaba mu face. Najja nejjambia n'atandika okuntema. Ekyasinga okuneewuunyisa nakubanga enduulu nga mpita bba wange mpita kale banneiba ejjukira olw'obulumi buli gwosanze gwoyita naye nayongeranga kweyongera mu mabega mutoyi kati gino emikono face ensonga lwaki yasigalawo nakwata gino emikono nga giri bwe giti ku mutwe olw'obulumi kuba nayina essimu yo banne bagitema eyali emulisaako akatooki yo ne bagitema n'egwa ebbali nayina essimu ku budde obwo nga nyina wallet naye byonna teyabikwatako kiraga nti ye yali ayagala bulamu kati olw'ensisa ennyingi neeyongeranga mu katooyi munda nga bw'atema amagezi ganjijira kaŋŋambe nti oba kisa kya Allah gaŋŋamba seekikoowo mulage nti ofudde olwonkuba enduulu jjukira omwana muwulira mu background omwana akaaba ayita mami kyokka ate ye daddy we talina kyanyega oba okitegeera nensigala nga sikitegedde lwaki naye nenzisa ekikoowe olwo olugalo lwa nasu lumaze okuvaako zino zirebera zino ez'okuno nazo zirebera kuba bagizanzize kati omusaayi ogwanvanga mu mutwe ne mu mutwe muno ndowooza mwabiraba kati omusaayi ogwanvanga mu mutwe ne mu ngalo gwonna gwayiikanga mu face ndowooza n'omutemu n'abuzaabuzibwa naye nga figayo omutemu ogitunuulira olaba nti muvubuka naye nga kirabika gwe mulimu gwe naye nga tolaba nti oba muntu wa kiwago ng'olaba nti muvubuka mutonotono naye yeesabise ng'ekyo kyoba osobola okukiraba kati nteeka emikono mu face omusaayi guno gwonna gujjula face nzisa ekikoowe nassa ekikoowe omulundi gumu nenkola nensirika yantema yaawo omulundi gumu nensirika saanyiga n'alowooza nti nfudde kwe kudduka nadduka n'ayitaawo mu butooke waliwo obutookitooke akasuku ewaka nadduka n'agenda natulayo eddakiika nga 2 nga nsirise we namala nengera akaseera nti kati omuntu agenze nenvaayo kuba ebigere byali biramu nali nsitamye yatema ngalo